Ebbeeyi y'amafuta yeewanisizza bannansi emitima. Wetwogerera petrol agula 5400 so nga ne bbomu endala 2 ziteguluddwa mu Kampala. Omu ku bagambibwa okuzitega akwatiddwa era n'agasingawo ge tugenda okulaba akadde kano kennyini. Mawulire gaffe agabuutikidde. Nze Aida Nakazibula, ebikulu ebigalimu bye bino. Ebikulu mu gabuutikidde. Poliisi eteguludde bbomu endala 2 mu Kampala. Omu ku bakwatiddwa ku by'okutega bbomu alonkomye banne 5. Poliisi ebanoonya. Tuli mu kaweefube ow'okulaba nti tubazuula. Embeera y'amafuta yeewanisizza bannansi emitima. Kati petrol agula 5400. Ebijanjaalo byalinye. Ttabamiruka wa FDC ali mu lusuubo. Obukadde 6 ez'okumutegeka tebazirabako. Ssaawa eno tetulina ssente.